Mbadde njagala okutwala omukisa guno okwebaza abantu mwenna, abaganda mwenna abewaddeyo ebiseera okulaba nti mugoberera ensonga za Buganda kwetongola. Abaganda mwenna we muwangalira, mbebaza, sigenda koma kwebaza kulaba nti mugoberera ensonga ya Buganda kwetongola okulaba nti etuuka weyina okutuuka. Era mbadde mbasaba ka video kano mukongereyo okutuukira ddala ku muntu oyo gw'omanyi nti ddala Muganda ayina obulumi ku mutima. Era mbadde njagala okutwala omukisa guno okwebaza abantu mwenna abali ku kakiiko, ku lukiiko lwa Buganda kwetongola. Mwebale nnyo byonna byonna bye mukola okulaba nti ensonga ya Buganda okwetongola eggumizibwa mu bantu, mu baana, mu bakyala, mu bamaama, mu bataata, mu bazzukulu, bonna bonna bannannyini nsi Buganda. Era mbadde njagala okutwala omukisa guno okubasaba, gwe wenna Omuganda awuliriza alaba vidiyo eno, oyimuke, situka, tuyimbe oluyimba lw'eggwanga lyaffe Buganda nga bwe luli. Mwebale nnyo, mwebalire ddala oluyimba lwa Buganda okubeera nga muwagala oluyimba lw'eggwanga lyaffe Buganda. By the way, this was the national anthem of Buganda as a great nation, a singer zonna. Buganda is a nation, and everybody that doubts whatever I'm saying about that,
you should go and read your history, and then you will be reminded what is Buganda, who is Buganda. Buganda ensi yaffe eno yesawa eyokuwanirira ensi yaffe. Abaganda mwenawe muli, abaganda mwenawe muwangalira, buno bwe budde bw'okulwanirira ensi yaffe, teri budde bulala. Naye nga newankubadde waliwo wagenda kubeerawo okusika okw'amaanyi, omukono okusika omukono okw'amaanyi, tekigenda tulemesa kuyimirira ku magulu gaffe abiri okula okwagala ensi yaffe nga bwe tulina okujagala. Buganda is great, era tugenda kukola buli kimu kye tusobola okukola okulaba nti tununula ensi yaffe. Kati n'olwekyo mbadde njagala okutwala omukisa guno okwebaza buli activist oba buli muntu eyeewaddeyo okulwanirira ensi ye ng'ayita ku mitimbagano egya social network, okugeza Facebook, Twitter, Instagram, okugeza omuwandiisi w'olukiiko lwa Buganda kwetongola Evangelist Kazibwe, ow'ebyokwerinda. Mbadde njagala okutwala omukisa guno okwebaza kyansusso nnyo ky'okola ky'okolera ensi yaffe. Omuwandiisi w'olukiiko lwa Buganda kwetongola mu birungi ki, webale nnyo okulwanirira ensi yo. Buganda okwetongola gwe mulamwa. Naluwama, webale kwagala nsi yo. Baganda baffe mwenna mwenna bemenye amannya ne besitamenye, era n'okugattako Mariam Ndagire, webale nnyo kwagala nsi yo. Maria Kariba, webale nnyo kwagala nsi yo. Ebigambo byammwe ebyo bye muteeka ku mitimbagano by'amaanyi nnyo okulaga abalabi nti ddala Abaganda abaagala ensi yaabwe gye bali. Era tugenda kugenda mu maaso bwe tutyo nga tulwanirira ensi yaffe, nga newankubadde oyinza okugamba nti nno tulimu abantu abalala bayinza otutunulira ne batusekerera, eno ensigo gye tusimba egenda kuggumiza ensonga ya Buganda kwetongola, era olutalo tugenda tutandika. Nga bwe tutambula bwe tuti, abangi mujja mugenda kutwegattako, kuba nkimanyi buno obubaka si bwa NRM, buno obubaka si bwa People Power, buno obubaka si bwa People's Government, buno obubaka si bwa Bannayuganda, buno obubaka bw'Abaganda abalina obulumi ku mitima, abakkiririza mu nsi yaabwe, abakkiririza mu nsi yaabwe Buganda, nga balina okukkiriza nti Ssekabaka Mwanga teyafiirira Uganda, yafiirira Buganda. Abalina okukkiriza nti Ssekabaka Muteesa II, Ssekabaka Muteesa I tebafiirira Uganda, bafiirira Buganda. Abo Abaganda benjogera nabo, abo Abaganda benjagala okuyimusa emitima gyammwe nti obulumi bwammwe sigamba nti bugenda kubeera nga tewali n'omu awuliriza bulumi bwammwe. Buganda kwetongola kyatandikiddwa okulaba nti tutuukiriza ensonga Ssemasonga, Buganda kwetongola. Kati n'olwekyo mbadde njagala okubawa ku byafaayo by'abalwanyi abazze balwanirira ensi yaffe Buganda. Ensi yaffe Buganda ezze erwanirira abantu bazze bagirwanirira mpaka nga bagezaako okubateekera mu ki Project Uganda. Mu 1855 Abazungu nga bajja mu Buganda tebaatuukira walala, baatuukira mu Buganda mu Kampala oba mu Entebbe. Abazungu abo nga bajja baasanga Ssekabaka Muteesa asooka, era Ssekabaka Muteesa ye muzungu kyoyo bamuyita Speke Huntington, ye yatuukira mu Kampala na Emengo n'asisinkana Ssekabaka Muteesa asooka. Naye abantu bano abagezaako kubagamba nti mwe Abaganda, ffe Abaganda tuli Bannayuganda, bagezaako kuteeka ebyafaayo ebyo okubiteeka mu Project Uganda nti Muteesa asooka yakola ki, yalwanirira Uganda. Muteesa teyalwanirira Uganda, yalwanirira Buganda olw'ensonga nti yagaana amadiini Abazungu ge bajja nabo, oba omuzungu oyo bamuyita Makai eyaleeta eddiini. Muteesa yagaana eddiini eyo, era ensigo eyo gye yasiga mu baana be Ssekabaka Mwanga yagitwala n'amaanyi okulaba nti
Ssekabaka Mwanga bwe batta Ssekabaka Mutesa asooka, Ssekabaka Mwanga n'alya entebe bwe yali entebe ey'Obwakabaka mu 1884. Ssekabaka Mwanga oyo yalwanyisa Abazungu okulaba nti tebagenda maaso na kuteeka bintu byatakkiririzaamu mu Baganda baffe. Era ky'ova olaba nga bano abantu abamu bagezaako okutuvumirira nti Ssekabaka Mwanga yeyokya abajulizi. Ssekabaka Mwanga yali agezaako kulaga Baganda nti ebyo ebintu bye baagala okubateekamu bintu bya bulimba. Era ky'ova olaba nga mu 1897 omwezi gwali gwa musanvu, ennaku z'omwezi 16, Ssekabaka Mwanga yadiklearinga olutalo wakati wa Buganda n'Abangereza. Njagala mumbuulire mu byafaayo ebyo bya pulojekiti eyo Uganda, bwe wabeerayo omuntu yenna eyayadiklearinze olutalo wakati wa Bangereza ne Bannayuganda. Teri muntu mulala okujjako Ssekabaka Mwanga eyadiklearinga olutalo olwasooka okulwanirira ensi yaffe Buganda, nga talwanirira Tooro, nga talwanirira Bunyoro, yali talwanirira Nkole, yali talwanirira Acholi, tiyalwanirira kintu gwanga ddala lyonna okujjako okulwanirira Buganda. Oyinza otya okuŋŋamba nti nze Omuganda kiggundu muzzukulu w'abattulumaawo ngenda kulwanirira ekintu kye bayita Uganda nga Ssekabaka wange yalwanirira ensi yange? Awo mba muliddemu olukwe. Era ky'ova olaba nga mpita Abaganda mwenna abalina okukkiriza nti Ssekabaka Mwanga yalwanirira Buganda, mutwegatteko tugenda ku destabilizing eye ensi gye bayita Project Uganda nga amakanda gonna bagasimbidde mu Buganda. Tugenda ku destabilizing Buganda, tugenda kweddiza ensi yaffe Buganda. Bwe wabangayo olunaku olulala okwerwanako, eno ye ssaawa ey'okulwanirira ensi yaffe. Ssekabaka Mwanga yadiklearinga olutalo ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'omusanvu 1897, nga newankubadde olutalo olwo lwamala ennaku nnya, kubanga baamuwangula mu lutalo olwo ng'ennaku z'omwezi 2 ogw'omusanvu 1897, ne bamuwanga n'addukira e Tanzania. Ebiseera ebyo baali bagiyita Germany East Africa. Bwaddukira eyo ani adduka? Munsonyiweko, Ssekabaka Mwanga addukira wa Tanzania ng'ani amutulugunya? Omungereza. Atulugunya ani? Atulugunya Muganda, atulugunya Muganda, kuba we baba basazeewo okutta Abaganda, okutta Ssekabaka. Gwe atali Kabaka ye gwani alemesa Abangereza? Abangereza okuva lwe bayingira bwe ensi yaffe Buganda baatuttira ebintu byaffe by'amaanyi nnyo nnyo, bingi nnyo. Era mbadde njagala n'okudda kwawo ku lutalo we yadiklearinga. Yaludikira yalinga mu kitundu kyaffe Mwenva, mu ssaza Mwenva Buddu. Era nina okukkiriza nti nze nga muzzukulu w'abattulumaawo ne muzzukulu wa Lwana Weetaase, abo abasajja ababiri be njogeddeko baali ku magye agaali galwanirira ensi yaffe Buganda. Baali kubamu ku bo ku basajja abaayimirira ku magulu gaabwe ne balwanirira ensi yaabwe Buganda nga bakulemberwa Ssekabaka Mutesa, Ssekabaka Mwanga ow'okubiri. Olutalo lwali Buddu mu ssaza Mwenva, kubanga bajjajja abo bagalamidde ku mutala Bisanje, Ebisanje. Kati ne bamuwangula olutalo n'addukira Tanzania. Naye Ssekabaka Mutesa bwe baamukomyawo, baamukwatirayo ye Tanzania ne bamukomyawo, naye yatoloka mu kkomera. Bwe yatoloka mu kkomera teyatuula wansi, n'agamba nti kati nteredde Buganda, eteredde Buganda, buli kimu abantu batambula. Ssekabaka Mwanga ya mobilizing abajasi, ya mobilizing ejjerye, ne batandika olutalo olulala.
nga balwanirira ensi yaffe Buganda. Oyinza otya okungamba nti ddala oli Muganda olina ekikakyo okkiririza mu Kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi II Ssaabasajja Kabaka Wangaala n'ongamba nti okenda kulwanirira ekintu kye bayita ki Project Uganda nga tekiina na byafaayo. Ebyafaayo byonna byonna biri best on our history, Buganda history. How can you let the spirit of Buganda die like that? Oyinza otya okukkiriza kitiibwa kya Buganda okusaanawo mu ngeri eyo ng'ogamba nti oli Munnayuganda? Toyina na kuswala n'ogamba nti ddala oli Munnayuganda. You are a Muganda, my brother. Oli Muganda. Era njagala okujjukiza kiki woli kubanga bassekabaka bonna abazze battibwa tebafiiridde nsi gye bayita Uganda, bafiiridde ensi yaffe gye bayita Buganda. Buganda. Era mbadde njagala okutegeeza nti bwe yakomawo okuva e Tanzania ne bamusiba, yateekateeka ejeerye mu mpola ne batandika okulwanirira ensi ye nga newankubadde baamuwangula ne bamukwata ne bamuwangangusa mu Seychelles n'afiirayo mu 1903. Njagala okukakasa nti Ssekabaka Mwanga teyafiirira Project Uganda, yafiirira ensi yaffe gye bayita Buganda. Bagezezzaako okukuguza ekintu kye bayita Project Uganda, naye olw'okuba nti nno tutaddeyo omwoyo kumanya byafaayo ebiki ebikola omuntu nga ggwe Omuganda, ky'ova olaba nga ogenda okwesanga ng'olwanirira ebintu by'otategeera. Kankubuulire amazima, buli Muganda yenna yenna alwaniridde ekintu kye bayita Project Uganda n'entanaaye tugenda gisaanyaawo, kubanga olw'ensonga nti otuba otuliddemu olukwe lw'amaanyi nnyo. Aba abantu bonna bonna abapatinalinga abakolagana n'abazungu okulaba nti nno basanyawo ensi yaffe, basawansa ekitiibwa kya Buganda, entaana zaabwe tujja zisimogola, zijja kusaanawo zonna zibeere savesi nga n'erinnya lye liringa eritabeeranga nago, kubanga olw'ensonga nti okulya mu nsi y'olukwe obeera okoze ekintu ekibi ekyesitaza nga tosanye nakubeeramu na kuyitibwa muntu. Nkubuulira amazima, we are going to demolish that country called Uganda. Uganda is no more, is history in some of our lives. Is history. Bawangangusizza Ssekabaka Mwanga afiiridde mu Seychelles. Bataddeko Ssekabaka Daudi Chwa, omwana omuto. Bamutaddeko Katikkiro eyali mu nsi y'olukwe. Nakola endagaano n'abazungu ne babba ettaka. Ne wabba buli kimu kyonna n'okutuusa kati okuva endagaano eyo lwe yakolebwa ensi yaffe teddangawo nga bwe yali. Ssekabaka Daudi Chwa yali mwana muto nnyo okulaga nti nno eri wakati wa Ssekabaka Daudi Chwa n'Abangereza. Era kikulaga nti Ssekabaka Muteesa II agenda ku ntebe naye ng'ebizibu byagenda okufuna by'amaanyi nnyo, bamuwangangusizza. Ye nga tebannamuwangangusa, obutabanguko obwatandika mu 1904 okutuuka mu 1953 mu 1905 mu 2 obutabanguko obwo bonna bonna bwategekebwa Baganda ng'Abayindi batandise okututwalako ensi yaffe nga bayita bakolagana n'Abangereza. Teri muntu mulala yalwanirira nsi yaffe gye bayita Buganda okuggyako Abaganda ffe bekennyininnyini. Tulina okumanya ki kye tuli, ki ekikola Abaganda. Abaganda tuzze nga tulwanirira ensi yaffe, naye oyinza otya okugamba nti nno ogenda kuwanirira ki Project Uganda? Omanyi Abaganda bameka abafudde nga bafiirira ebintu by'abatamanyi, nti afiirira nti aze akolaganye ne Museveni balwana niho alaba nga bonna batudde bataddeko ebyambalo ebyamagye, n'omutunuulira nga yinali talina ky'ategeera ku kikwatagana ku nsi ye. Buganda is your nation. Era njagala okkuba omulanga mwenna mwenna abali mu magye agaba terrorist ago agatulugunya Abaganda baffe, UPDF terrorist group, mwenna mwenna Abaganda njagala okubayita muveeyo, eno ye sawa y'okulwanirira ensi yo. Tukuyita olw'ensonga nti okyalina obudde, wakyaliwo obudde obukuyita, naye sawa egenda kutuuka nga tetukyakwetaaga, ate nga gwe atwetaaga naye nga tuli tetukyakwetaaga. Awo omanya ki ekikujjira? Ngenda kukugamba nti bw'oba oli Muganda ng'oli mujje,
eryo bwe bayita UPDF terrorist group erituluggunya abaganda enkya n'obukedde. Muganda waffe, wuliriza eddoboozi lino, vaayo mangu ojje otwegatteko nga bukyali, kubanga ekigenda okujja togenda kukyagala. Nkubuulira nga muganda wange nti Buganda okwetongola gwe mulamwa. Tuliba tuyina obukyayi ku mutima buli mu Uganda, buli muntu yenna agenda okulemesa ensonga eno. Tugenda kule kutegeeza nti Buganda nsi, andi Buganda shall exist. Mu 1900 mpaka 1952 Abaganda bazze nga balwanirira ensi yaabwe. Naye nga waliwo abantu abalala abakoze olukujjukujju okulaba nti balemesa ekintu ensonga eyo. Sijja balimba nakati we bali. Naye mbabuulira amazima. Determination gye tulina essaawa ya leero. Eno generation ya mulembe gwa Mutebi egenda kuweera nga teyina kusaagira mu bantu bali bankwe. Tewakyali kuseka. Okubonaabona Omuganda kwatuuseeko nga kuleeteddwa abantu abalala be tuyita Baganda baffe is enough. Baganda bameka abafudde? Baganda bameka abakaaba nga babbiddwako amataka? Baganda bameka abagenda okukaaba singa tukola ensobi ne tulemesa ensonga eno? Baganda bameka? Nemmwe mulowooza nti omuntu okubeerawo nga toyina nsi, omanyi omuntu obulumi bw'abeeramu? Project Uganda is not your country and it will never be as a Muganda. My brother, Omuganda wange, ensi gye bayita Project Uganda gyerabire gijje mu birowoozo. Njagala ogambe nti ndi Muganda, ngenda kuwanirira ensi yange, ngenda gikuuma n'obutonde bwayo nga Katonda bwe yabumba. Mulukumu lwe nana paka lukumu lwe natanu mwebili Abaganda begugunze. Abaganda bagala goba bayinda. Abaganda bagala goba bangereza. Bawangangusi za Sekabaka Mutesa II. Nga nsonga kye muwangangusa yayimirira na nga bali bateekateeka okuteeka Buganda bagigatte ku East Africa. Sekabaka Mutesa II n'agaana nga alwanirira Buganda kwetongola. Bwe yagaana ne bakola ki? Ne bamuwangangusa. Kyaleetera okufiira Nnaalinnya yafa olw'ensonga nti agenda okuwulira amawulire nti Ssekabaka Mutesa II bamuwangangusiza ekikutuko n'afa. Project Uganda etutidde Abaganda bangi, ne lwaki gwolooza tetuyigira mu bintu ebyo? Tulina okuyiga, tulina okumanya ki kye tuli. Tuli Baganda. Wherever you go, represent your nation. Buganda is a great nation. The pride of Buganda must be in you. I'm gonna die in Uganda. I'm not gonna die any other person. I'm not gonna die in any another person's identity. I am a Uganda. I have to defend the sovereignty of my nation. Bamuwangangusa, bamukomyawo. Nga bamaze okuteekateeka engeri yonna gye bagenda okubamu obululu, engeri gye bagenda okupangamu ebintu byabwe ebya Project Uganda abazungu abo. Era we bakomawo ne bakola endagaano eyo 1955. Kati lwaki Abaganda tubuzaabuzibwa nti nga Buganda ensi, munsonyiweko, nga Buganda ensi teyafuna bwetwaze olw'ensonga nti mu 1961 bakola endagaano eyatuwa obwetwaze, eyatuddiza ebyaffe? Teyatuwa bwetwaze kubanga Buganda tetwali colonized. Mu 1899-1994 Ssekabaka Mwanga weyasayiningira weyateekera omukono ku ndagaano ekkiriza oyo bamuyita Lugard, endagaano eyo ng'ekkiriza Abangereza okukuuma Buganda. Buganda tetwali colonized. Naye mu 1909 ne bakola endagaano etwala ettaka, bintu ebimu, maofiisi ebyo na byonna,
Kati mwukumu enakaga mwukumu bako olenda gano empya. Ekumia we bintu ebimu ku byo bye batwala mu ndagaano y'olwenda. Era endagaano eyo yetuwa ekintu nga kye waliise obwetwaze. Naye nga te si bwetwaze olw'ensonga nti endagaano eyo etuddiza ebintu byaffe bye baakozesa bye baali bakozesa okutambuza protectorate yaabwe. Oba okitegeera? Kati ennaku z'omwezi ezo nga munaana lunaku lukulu nnyo mu Buganda olw'ensonga nti baatuddiza ebyaffe nga niwankubadde tukyalina ebintu ebimu bye tugenda okweddiza by force. Ebintu ebyo ebyasigalayo byonna byonna amakooti bonna administrative things administrative zonna ezitambuza Uganda we ziri nga ziri mu maofiisi ga Buganda tugenda geddiza by force. Kati nkomawo ku nsonga yaki? Ku nsonga ya independence. Obwetwaze bwaffe tubukuliza ku nnaku z'omwezi munaana olw'ensonga nti baatuddiza ebyaffe ku lunaku olwo mu 1962 ne bakola endagaano eyawamu ekola ensi gye bayita Kiproject Uganda. Ensi eyo mu constitution eyo ky'ova olaba nti constitution eyo eraga constitution ya 1961 eraga federal autonomy eyaweebwa Buganda. Buganda yaweebwa federal autonomy kwegamba autonomy kitegeeza nti Buganda yali nsi eyimiridde ku lwayo naye neesalawo ne yeegatta ku mawanga amalala agakola ki Uganda. Ffe ngaffe Abaganda twalina obwetwaze bwaffe ngaffe ensi yaffe Buganda. Naye olw'okuba nti nno waliwo Baganda baffe abaalemesa Abaganda baali bayimiridde mu nsonga ya Buganda kwetongola era baasinza amaanyi abantu abo amaloboozi ne bagassa wansi abantu abo abaali bakulembeddemu Obuganda okwetongola bamaliriza babondoose bapondoose ne beegatta ku bantu abakkiririza mu Uganda ewamu ne Buganda ne yeegatta ku Uganda era ky'ova olaba nga bagamba nti Buganda teyafuna bwetwaze naye Buganda ffe twafuna obwetwaze bwaffe as an independent country state territory era ky'ova olaba nga omusingi ogwo gwe tuyimirirako ne tugamba nti tugenda kuwanirira ekyo Baganda baffe abo abasibwa wansi kye baali balwanirira tugenda kiyimusa in an organized way okulaba nti terina muntu n'omu atulemesa okulaba nti ensi yaffe yeetongola nga bweyina okuba. Kati mu 1962 Ssekabaka Muteesa ow'okubiri alayira nga pulezidenti wali wa Uganda naye nga Uganda nga Buganda eri nsi eyeetongodde ku lwayo yeegatta ku mawanga 15 agaakola ensi gye bayita Uganda. Kati oyo omusajja gwe bayita Obote n'akolagana n'abantu abalala okulaba nti balyamu olukwa emwani mu Ssekabaka Muteesa ow'okubiri era ky'ova olaba ng'amasaza gaffe ag'abiri Buyaga ne Bugangazzi gaddizibwayo mu bunyolo lw'ensonga nti omusajja oyo Obote yakolagana n'abaganda baffe abalala okulaba nti bajjawo Ssekabaka Muteesa era obukyayi obwo wakati waabwe Ssekabaka Muteesa ow'okubiri n'Obote kyaleetera Obote okuteeka ekiteeso mu paliyamenti okulaba nti balonda amasaza ag'abiri gaddeyo. Njagala okwogera ku nsonga eyo n'obuvumu. Amasaza ag'abiri Buyaga ne Bugangazzi olwo lutalo terunnaggwa. Agamasaza tugabala nti gali mu Buganda era mu lutabaalo olw'okulwanirira ensi yaffe Buganda agamasaza gali mu Buganda era omuntu yenna agenda okukiremesa eyo na gwe naawe tujja kudiringa naawe tujja kweŋŋaŋa nga bw'onajja. Agamasaza Buyaga ne Bugangazzi olwo lutalo terunnaggwa. Eyo ekyo ekiteeso kye mwayisa mu Legislative Council etalina buyinza ku Buganda
ne bagamba nti amasaza agabiri gazze mu Bunyoro. Ekyo kiteeso ffe Buganda, ffe aba Buganda kwetongola tetukiri kogonizinga is narrow and void. Era ky'ova olaba nga tugenda kulaba nti ensalo za Buganda zitemebwa mulungi ogwokubiri. Aga amasaza abiri Buganda, Buyaga ne Buganga zigali mu Buganda wenjogerera. Tugenda zigenda kuseka mpaka nga amasaza ago abiri gakomyewo. Kati lukumu lwena kyenda lukumu lwena nkaga mwena bayisa ekiteeso nga batubaka amasaza gaffe abiri agasangibwa mu Buganda bagazza ku Bunyoro. Lukumu lwena nkaga mukaga ne bajjawo constitution ya lukumu lwena nkaga mwebiri nga constitution eyo yakolebwa okugatta amawanga gonna. Kale n'olwekyo kiba kitegeeza nti constitution eyo bweba yamenyebwa, bweba yamenyebwa, tewakyali ensi gye bayita Uganda. Constitution gye bakola mu 1967 yajjawo obwakabaka mu nsi gye bayita Project Uganda. Awo kiba kitegeeza constitution yajjibwawo. Kati ffe tuyimirira ku nsonga eyo, awe tusimbire kuli ne tugamba nti ekintu ekikola Project Uganda kyasaanawo. Ekintu kyonna ekikola Project Uganda kyasaanawo. Awe tugenda okuzimbira eggye lya Buganda eriri organize which respect the international convention in Geneva, the human rights which protects the people, the women, the children. Tugenda kuzimba ekkuli awo, tuzimba eggye lya Buganda. Eggye lya Buganda eriri organize. Omuzungu nga ajja mu Buganda yasanga abajasi onuli ku mazzi on Lake Victoria, yasanga abajasi omutwalo gumu mu 12,500. Enteekateeka gye tulina yakuzaawo eggye nga ly'abalenzi emitwalo etaano. Abaganda mwenna mwenna abalaba vidiyo eno ng'olina obukenkufu mu ggye mu magye, tukwetaaga. Eno y'essaawa y'okuwanirira ensi yaffe. Teri time ndala. Era mbadde njagala okuzaamu baganda bange amaanyi, baganda bange amaanyi nti buli kintu kyonna ky'otuusaako engalo okulaba nti Buganda etambula, genda maaso. Ab'ebikokyo mugende maaso, ab'engero mugende maaso. Bw'obanga obadde okyakkiririza mu kintu kye bayita Project Uganda, twagala kuzuukusa nti eno y'essaawa ey'okuwanirira ensi yo. Buganda okwetongola gwe mulamwa. Tuyina enteekateeka kyalo ku kyalo okulaba nti